Ekire kikesezo olwaleero timu y'eggwanga y'omupiira gw'ebigere eya Uganda Cranes Ewanduse mu mpaka za African Nations Championships ezimanyiddwa nga CHAN ez'omwaka guno zino nga ziri mu kuzannyibwa mu ggwanga lya Algeria. Timu eno ekubiddwa Ivory Coast goolo 3-1 mu mupiira gwayo gw'ekibinja gwesembyeyo okuzannya era emalidde mu kifo kya kusatu n'obubonero buna. Milton Serujovic Micho, omutendesi wa Uganda Cranes agamba mwennyamivu olwa ttiimu ye okulemererwa okuyitamu wadde ng'abazannyi bazannye bulungi. I'm very disappointed with the fact that after 2014 this was the biggest chance for us to progress. In both occasions we finished with 4 points. And unfortunately 4 points are not enough to progress to the next round. Timu y'eggwanga lya Senegal yeyiseemu nga yekulembedde ekibinja kino n'obubonero mukaaga ng'eyiseemu ne Ivory Coast ebadde n'obubonero butaano ng'ate DR Congo yeesembye n'obubonero bubiri. James Ntambi, omukozi ku radio ya Ssaabasajja Kabaka eya CBS agamba abazannyi obutabeera na bumanyirivu mu mpaka nga zino kyekireetedde Uganda Cranes obutava mu kibinja. Ttiimu zonna ez'ekiseerinze zezina liigi ez'amaanyi kati okudda ku kibuuzo kyo kyekyatulemesezza liigi yaffe Ennafu. Labira ku mipiira 14 gye twasambye gya first round eyabadde asinga goolo yabadde ayina goolo 7. Kikulaga nti liigi yaffe eri wansi mu bintu bingi nnyo tetusobola kuekiseeringa mu kyana. James Ntambi agamba kino kiraze omutindo ogwa wansi liigi yaffe ey'oku ntikko gw'erimu ekintu ekirina okutereezebwa Uganda Cranes bw'eba yakukola bulungi mu mpaka eziddako. Tulina okutereeza liigi ebeere y'amaanyi, tulina okufuula liigi yaffe esobola okwatwa kitinga abasambi mu mawanga agatwetoolodde nga bajja eno okusamba omupiira. Kugamba liigi ey'amaanyi ekyo kyekola. Liigi erina okubaamu ssente, liigi erina okuba ng'etegekebwa bulungi, liigi erina okubaamu abatendesa abasomye, n'ekirala eggwanga nga Uganda tulina okuba na identity tetandikira ku ttiimu ya ggwanga. Guno gwe gubadde omulundi ogw'omukaaga nga Uganda Cranes yeetaba mu mpaka za CHAN ez'akamalirizo wabula ng'emirundi gyonna tevudde mu kibinja. Nga tugenzeeko mu mupiira oguzannyibwa.